Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Molishit. Buli wali tuko lunako olwa Saturday, mbanzi guse ne program ya fe Byansi Reloaded. Obato sanide kubanga osuba, kubanga chiba chipya ngatechika. Ku Saturday tuba tusabukulula. Then kulokusatu ne tukuletera gye byagwira. Kati nonno si kulaba bulabi kunyumirwa ne kulaba kuyiga. Kumanya obulamu bw'ensi buneno mutuufu omuntu abuyita mwatya asusomoka atya n'asobola okubanga bwatyo yeewala ebikemo n'ebintu ebyalize mu bulamu bwe ne bimuzza emabega. Naye nga omanyi nsooka ne ntumira abantu bano: Breast Girl Joanna Mulumba, Christine Love, Baby Susie, Carlo Wasemba, Kosane Watale oba Watera Agnes, Mary Rose, Joan Moyo, Naiga Mariam, Nyono Sara Uganda, Kosane Chokunda Gloria ne Juliet Nyanzi. Mbatumide nyo era mbagala nyo. Nono kati tugenda kulaba omukulu amanyikiddwa nga Kibuuka. N'omukyala gwe yakyawa amanyikiddwa nga Ruth. Kosa ne Nakasana baagala ki ekibatabudde. Just byonna beera kobo bezi olabe wa jebina gwera. Ani oyo? Jebale kose. Tuwale nae jebale. Tuwale nkuyambe mchi. Nsaba kuhi njira koko ni nae songa jeni. Koko ni nae songa wanawali uwe nsonga. Eno koti. Mm-hmm. Hei nkuyambe. Njagala kumwami Kibuuka. Tari iwo. Neba nae. Siri mubi, siri muyayi utandikidoo kuyo. Kati nse nkumanyi nyo wako vya simungo jia. Saji kubi. Hei. Nae soko mpulirize nyaniriza kukatono nyingire. Tuwe kuchitugire. Mpwaniriza kuchitua ina simu ye. Nse wanondi mpya na akaja uobe rango oli mubi. Oli mpya na yonko manyi. Omanyi? Guo mchara Ruth. Siwe chidi? Ani ya biga. Nzikiriza nyingire kukatono. Toyomba. Ugenda kubijangu yomba. Nsaja watu wakula wote era bakaribu. Mami. Nyingido ino usungu mwanyi. Nina musango. Just nina songa tono nyezi indese. Helebi majiza ngina tambura nye. Ne ho tandi so yomba oyogera kino oyogera kiro oyogera kino oyogera kiri aha toyiza gatta bintu bibiri ogato bubi ate nokuyomba ma nza kutuza ndigaza kutale negendereza ngenda mpola tonsonga mu tule wansi ntule wansi gontu zawo wana uwo na msajja watu omeze ma mbozi wanole mukazi namba mmeka obuzo okoleki tula wanzi mukanikira ki osa wano kulya na kubala bana tontabula tere agenda kutabula tula wanzi kati yogere chikulese sebo ekindese kukomya bulogobo eh hey! Kukomya bulogobo mhm oli mukazi mulogo ntya kati nyinyonyola uchuya bulungi nyo izena waleko musajja waleko omusajja n'ogenda n'ofumbirwa n'ozaala omwana saawa eno wasiraana tolina kyakulya tolina kyakunywa kati otabangula maka g'abantu era gana amaka ogenda gafuluma ne masiki kanjijeko kae n'oguwulira nga gwasama heyeyeyeye ogenda ate nkugamba nga asaaga nze nzitabeewamu ogenda gafuluma tusibeko kati nno nkugamba ebigambo bino Kibuuka wana amanya buli kintu agenda kumanya ki? Nkubulira. Agenda kumanya ki? Nkubulira. Gwe chimpemempeme gwe. Ntunulira. Tonfuma chimpemempeme. Tunula. Gwasamirira kati ntunulira bulungi. Ndaba labano we guhutala. Kati nno Kibuuka gwogamba. Taina kyagenda kola wo ya denechi. Atenze. Igwe ngo chikola ani. Kati chikole bakuwana. Gwe kanikirira ki? Wajja mu bufumba bunene ngo ino rubuto. Ekyo Kibuuka akimanyi. Kitaawe ye yarumpa. Kibuuka akimanyi. Mugambe. Kibuuka akimanyi.
Bwanache manyona sigara. Bagambia terula vika. Wakoze sa mkwano go. Narogo musajia. Kumbe kweagara mwediza. Waringa wo. Bulichimunchi manyi. Go wampere kiranga. Bulichimunchi manyi. Ani ya viku kanga. Gana makato genda sigara. Mwagenda genda tata. Uwa tata uorubutu uru. Ulea burungi nyo. Wakakasendi wakulogo chintu chivi. Wabula musajia watu. Nkubu ulida amazima. Hey! Na mando warebe zebi mwa. Anani. Simanyi. Oina katuli kumutwe. Obwongo bwayika. Bateka mumu uombo kwa mmele. Gwabaku. Nemulabu. Njogera bitono. Oyogera bingi. Netu gena laba. Nalima nyiti abantu ababera na mayuga bategera. Na yate gwonsusi. Mwafula abalogo ne musirana kati ku myaka gye mito kikyofunye ndi mito sebo no musajja goli mukuloga osigaze aina kachi gana makage gakumalamu chogamba gwo mulisa aina kali na gwo mulisa lwachi toba mu magezi ngo muwalo omuto notegera nzize ngo omugenyi unandukirako kati sina magezi gwo ntwale manju si agwa nsangula che cha magezi yosobola kola mu simu neno kugena manju kati we bayita abategera nga bakutwala nze nga bandeka nyabo ekikulu kyenze kiri kintu kimu okwata eddagano liteeka mu nsawo za kibuuka wamukyayisa mukazi we gwomanyi talina musango kisoboka n'okuba ng'oli mabega wa mukyala we obutafuna olubuto oli waneeno gw'ofunye olubuto ebbali ozunga nalo mu makaage golowooza ogenda kufumbamu nkusaba onkwate bulungi nnyo kuba nze kisumuluzo gw'okubeera mugana amaka wensalawo nengamba nti buli kimu nkiteeke mu ddiiro kibuuka tagenda kusigaza oba wagendawa oba wagendawa obuwutta bugenda kuggwanga nvuma embaata kyonna kyoyagala naye nze ge nkugamba ge mazima ogenda fuluma n'ennyumba wajja n'ensawezi ogenda fuluma nazo bbiri otambula ogende mwagala ebyobwereere omusajja wamulekawo era omanya ne gwe wamulekera n'omuleetera nnyoko uri aburungi nyo wamuletera nyoko hadi tuina mpisa chokola bokwata bazende baba tunobateka mbwa sirina mpisa singa siri wano labano we gwasa amirira gulinga toye jude gwe chichi atogenda kunkola chi atikati goyiza kola wochi oyiza kola wochi mubulire kujambu fungo na mbuto za abantu lunano olubuto lwolaba ngenda kuzala kibuka abana aba tusibewo obalaba bano tusibewo bano obalaba tula waleri wansi to mekaniki saba tontu zagana makaga makoga saga la kumanyira enyumba je waka mara mwena kusatu mba makaga go tula wansi nga mazemu kadachi tula wansi nzo tuze tuza mothers union wansi tula wansi nyoko ye yajiba ochulira to ina chogenda funa hey. Muchibuka okule kanga weterezeza nodoye watata lubuto no terera ntende no fumba naye waneno toina nechimu chogenda funa kale no guli buli chimu chagenda tegera togenda sigala waneno yo bo kati omoya kwaga hey. Kati no gwema gwe njagalo funa magezi no kutegera kwata kugatugo bwote amaso go gazibule ganjuluze mulabeni mochimento gana makoga laba sijja kugafuluma kachibechi kaluberubale kagabe mayembe kachibechi chiliya chimpeme mpeme cho mukazi chechali chanzi biro omusajja nakasana yakola chi nakasana noba gano omubuza tomanja abera mukwano go nomwefulira mukwano kwa kwala bawo yaita sola kunonya basajja bala yamusanga inani yamusanga inyanye yamusanga inani uliranga kuvevengera ye chichi kulese wange wa Nea tete kila ukumvuma. Genda kupolisi. Biovu miebi mara. Kubali kule sefo limari. Biovu miebi mara. Genda tata kupolisi. Biovu miebi mara. Waze wano, nombu uzane kugamba chibuka tali iwo. Echa chibuka nange. Chigenda kutuka uwo. Nguo mazefu luma waneno. Yani. Labano. Wali madongo watabulu unji nyo. Kubali manyi. From A up to Z. Ebyo kunywa byo munywe sango taddemu eddagala. Gwe kenyini kanyini gwe wagamba munno n'agenda ku kiswa mbu asimbe eddagala ate n'omuwaayo byonna mbimanyi nkwata bulungi. Ne taata w'olubuto mumanyi. Taata w'olubuto mumanyi. Kane sekere kaagalisa mulungi nnyo. Twagendanga babiri nze naawe mulaawe wakanula amaaso alinga entenya.
Owange nkugambye muno makasivamu nebigambo byokuyisanga bibi gutuswala kumukamwa ako sebo genda kumaduka omuwalo omuto ogula ye birungi kati toli senga wange sigwa sengeka owulira genda osengeka abana bone muchalawo Chibuka njagalirayo mu bulogo bwange mukufuna embuto mukuzalako byonna atagwerinda sinnamuloga ojja kutuuka nga akugoberere olaba kali akakubo jojo komanga kati ogenda obugologo bukomyawa kubukomyawa kubanga joko muloga joko musirana gwasirana ogenzo tu Bobola abantu mbasajja bona bonna Chibuka yasingayo era gwe ngoli contented ne Chibuka nkusasira aha kati sebo Chibuka inachi ainachi gwomu lisa kosinziro musiranya noga anti katika musiranye agwe mututale musigazi ainachi lwachi mwagala ebyobwerere gwe chingiringiri gwe kankubuza gwo kumulumirirwa wako nokuulira nyike ku mutima aina kacholi okomulimirirwa tompita chingiringiri Kati webaita abantu ngogenda atenze entegera ovoti eringo owube mpale zino oba muzigula 10 oba 2 ngunawo jamma kago muntu nabanno Chibuka tajini naba mwala guno kati nono mama njogera ebigambo bya ate yogera bitono nga tonzi jako uwaya kubanze njo kukuba igwe igwe ogamye nyamba dechi igwe Nja kukuba igwe nkwata mpola Nena olinga ina katulu kumutwe nkwode dakikata Nga nkola ki Aidho okunyinyonyola ensonga lwaki okola bino Hey Nombulira engeri gyogendo kigonjola Ani abigambye Nkusasira obutafuluma makagano O else ogenda kufuluma Hey Nkubulira ebigambo bino Ogenda kufuluma Wewe kanabugazi Chabu simba nga mulambo wakunamiriza olioko kina lovejo oje wano makagati eto kwatirira nyasebo sabereri simanyi bya bine bikwata abakazi chichi nachagala kunkwata nyizo kukubira nduru wano Chibuka omulaba Ntagera nokusinga. Kalo kankule ebigambo bine. Tong SS. Sembereri. Semberayo. Nkubanga uru. Sifuluma gwo fuluma. Muna kwezi. Gwo fuluma. Nga nolo lelo kweli. Osikaze na kopi. Ate gwe. Kwa kozese dakika zotano. Osotinge ekirimo. Yogera nja kube nduru. Kube nduru. Chichenja. Gwo mupi wabasajja kati. Wase mu makamuno. Nga nanyini mutalimu atera yuyo wensembera yongo osembera wensembera yongo onjaka zati nza Chibuka mama kwanza se dogolo mumento ebiyara weso ni wa makaya gange gana maka umanyi nyiko kani weso ni wa ani gana maka umanyi omuchara nyini go eh yali mukwano ko mfamfe sembera ali muri kabwana ngo nkubulya bine bigambo ogenda fuluma olabanga wendi wanene go yao Ona kurugenda kucha ngera bwentu bwengugamba ofulume oteri. Sembereri. Ulikana. Oyakala kunkwata. Tutegera. Hauli nakugamba ebintu ebiri mama gezi no rubuto rwa musajja. Baba kutuma abatategera. Uno rwa musajja. Uina magezi gono rwa musajja. Mukazi ye yalumfunisa. Ogenda fuluma gana. Sembereri. Ogenda fuluma gana. Sembereri. Kwagala butaya gara. Sija kafuluma. Nkwade nakwezi. Sija kafuluma. No rugenze. Usikaze na kupili. Sija kufuluma kwa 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 Sirika. Omsajia una kwata. Ono omsajia ankwata ono. Bwana sega chichi. Ankwata. Ankwata. Ankwata ojo omsajia. Bwana sega chichi ati. Omsajia simu manya ankwata. Chibuka. Dina. Soko kakani. Yuki. Sinda omanyi. Nkumbaji kwa lezi. Nsonga zo wangambo ndozo zimanyi zona. Hii ituwazo kila kaa. Kati njagalo kakane wansi omukazi ono neisa jeisiza mujendi oshegira si nungi wama atukide mukunguma anangira lubuto ambusirulo simanyi ndi mulogo lusi soku kakane njana ngona ali lubuto saga nyo kumusi lubuto olubuto sirulo olubuto sirulo olubuto olono musajja ngabati sirulo olubuto sirulo
Musajja gwe bamunaawe tiki luno olubuto si bro Ogenda kuza omwana tali uwo ekyokubiri oyina mazima gw'olina okumanya ku mukyalo ono kinuma nnyo okubanga oli waneeno naye nga tomanyi kituufu buli kimu ngena kikulaga mpa mudde singa obaako ensobi yonna gy'okola mukulu sooka otuulaawo tuula ndi wadde mbotuula buli kinu ngena kikulaga obulya bulungi mpulira njagala ompulirize kyagamba yatutegeerera ono Iyo lwaki mukolagana n'abantu nga bano soko olike mukyala n'osi soko osirike kati wana sega omanya kyokola jiro otudda kambala okujja gujja guzunga gulinga obadde kikakana bawa akomewo era tolina mpisa abaayi mubadde ki ati omusajja ayagala kukwata ennyondo eno ogiraba ogawe era byeyagala okuŋŋamba ogiraba wabula singa okola ensobi eki ekwata ku mukyala wange nze naawe mukulu ennyondo eyo ogiraba ennyondo yaki oyagala gitwale ogambye olina byozotuga okuŋŋamba musanzi wano mukyala nga akuba enduulu omubazeeko emirembe ebyange byonna obimanyi luno olubuto lwezi osobola okufuna siina mwana ennyondo yaki gwe giteekaawo Anti yachi. Gwe soko jiteke kumeza wengine. Yachi. Ne lwacho tuwera amaka mu kufa. Kola bot. Kola. Soko kola. Lwacho oleta wana. Ne. Lusi tula. Lusi tula. Lusi tula. Tomu wanyolo. Lusi tula. Kakati nyonyola. Sewa. Nyonyola. Nzee jirinda. Kikato wale wa soko nyonyola ngu kute nyondo. Kanjiteke wana. Gweto jikuata. Neta lusi jireke jireke. Jireke. Aha. Tandika. Chibuka wachuka buti. Omaisite ya gala binzumbo. Chibuka. Sichi ayagala kuulira binsubwa wanasiga. Nakasana aliko. Nakasana wanakola ngani? Lusi leka mbunyo nyole vya nakasana. Kubunu tamanyi ya nakasana. Vya nakasana udambi ugira kuwana. Bobo ya gala tunyumie. Emboze gweyo. Vya nakasana nyo vileka. Aha. Chicho waduzo kugira. Sibuka. Yanabena tu ndi mwete kifubi yoto. Nyondo jirekejo. Nyondo. Sigenda kuogera nga wili. Ennyondo eno omanyi kyesobola okukola naye lwaki oleeta wano amateeka bwe obadde ki ate gwe nvaako gamba kikazi kyo kinveeko gamba kikazi kyo kinveeko gamba kinveeko sigakyusa mu lulimi kyakubuuza wena wana tukyategeera gamba kikazi kyo kinveeko ono mukazi wange si kikazi nnyonyole kigambo kimu kigamba mukazi ate kati gwoko niza nnyondo mu maka agange soko lite nnyondo Gamba mukazi wambe. Are yali gwa poniza nyo. Gamba mukazi wako lechi. Ogena tanga. Ade wena kuba nyo mukazi. Naye atakisajja kino. Lusi mureke akute nyo. Ne omukazi bwacho. Soko lite nyo. Ene nyondo. Ngenda kula kabule chimune nga tekola chi. Kati leta akale njizeyo. Leta ajizeyo. Siri musiri kuwakana. Ah, ngina jizayo. Nze kanje telekini. Duacho jitereka. Kati yavudde yo javudde nga zekolera wano mateeka age. Buli kintu kyengenda okukola. Eba kyengenda okulaga. Kiri kweno ki? Laptop. Computer. Ola bulungi nnyo. Oyo omukazi njagala akakwakulizo kata. Kamu. Bw'omanya buli kimu n'amazima. Nkimanyi oli muloge. Abo bafere oyo mufere oyo. Oli muloge kiki? Oli muloge. Izo babu. Ye gwe atakizikizo kwa mwote. Kukama mazima atoli wanu mkusiri walidako.
Olaba, balaika we kobanye ne nakasana. Buno mtu okulaba. Teguli kiria. Tumukoba agenda fuluma agende. Nkubulira mu jambo binene. Ola bulungi nyo. Kati sebu. Buli kimu nkulagawa. Wano. Ouli bulungi nyo. Nkulira bulungi. Bindage. Ah ah ta. Ojagazaji. Bikula. Mbade ngamba ndio bikula. Buli kimu. Ngena chikulagawa neno. Otegere onzije ko buki obutumbavu. Adi. Webukule motegera ngena kukompora. Kali tunula bulungi nyo. Wetegereze waneno. Bena bigenzeko. Kati kakati nkulaga omuchalawo Ruth ne nakasana omanyani mutufu ani muchamu. Webikulema. Kitegeza. Obonne mi. Sinabuzi. Yo kati amateko gakolera wano mmakata. Mchala soko sirike. Soko kakane. Kakana. Mugenda bila bate lwambaka. Kakana. Tugenda bila. Ojana ebila ba. Tugenda bila ba kakana. Omutwe kugana okwekula. Ona aliwafu. Edogoli jagena na nyondo. Mchala ona aliwafu. Sinabuzi. Kwa chitoleso omuguwane tuchisibamu. Nkulaga. Olaba waneno ebitandikira. Bwana sega ono tuvude naye. Olaba wano ebitandikira. Mbitandika anti. Njawo tunule. Waneno muli bulungi. Ne mchalawo. Owulira. Mchala undozo mumanyi. Nzo yusi mumanyi. Manyi nakasana. Asa chagambye wanonga wechimanyi. Mchala soko kakane. Soko kakane tulabe bintu vino. Nakasana. Mulaba waneno. Musimbura. Mutambula mukolachi. Achimanyi ntio gwagusajja gukere. Sirika. Yo siri sotya mumakaga. Mchala soko kakane. Kakana tusoke tulabe bintu vino. Aha tulage. Nkulaga. Nakasana. Akusimbura bulungi nyo. Ulya bulungi nyo. Wano musango gumusalira. Ulya bulungi nyo. Olw'ensonga nti wali wamugobya dda omukyalo oyo. Wali tewamumugobya waneeno. Ye kambuuzeemu. Wali tewamumugobya. Nakasana naye nakasana walimanya. Emyaka ena. Kibuuka. Ono wuna akomye. Wali tewamumugobya. Wali tewamumugobya. Sooka olowooze ku lubuto ono omukyala wange lw'ayina. Wali tewamumugobya. Naye okimanyi nti kino ekisajja kyazze kutwawula. Sooka oleke mukyala. Kati waawo. Omulaba? Ye kirya mmere ki? Akugamba nti munnange. Bobo osobola omukyala ogwaba amukolachi amwegambira aveewo atambula agende. Lwaki omukazi oyo tomugamba? Kati gwe walinga mwanga mbega. Kaliriza. Kale mukwano genda okole naye kiriwo. Mukwano gwange agenda kujjako wano waka. Okunda bakooko. Ruth. Ninda gamba ajja kulwa. Toyina byo ngamba ku Ruth. Sigamba akonti Ruth osimagala. Ruth nawe yali nani? Muganzi we. Ewe mabia aliwo, na gamba pia uko. Ne gamba Ruth we mtu mwinyo wano. Sichi ya mwagala wano. Ruth mugamba ave wano. Ruth mkwano gwane. Mkugambi gamba Ruth ave wano. Tuhute wala. Siso wala mwijako wano mwe kukulako. Naka bila ngomu kazi. Gamba Ruth we. Antika jawo chiraba. Avire dala wano. Antika wakati mwecho chiraba. Hey. Oino kubwa ngomu saji. Noyimira ku maguru gwa abiri gwe no mugamba. Sisira lwinda kuba woni de Ruth. Sijja kwagala ujja wano wange. Ruth, genda kugamba nga wabiwulira. Ruth bi yagamba kunze wabiwulira. Kati okya mwagaza aki wano? Sisobola mugoba. Nze ngeze kola ne. Enyumba tebanga muke. Tebanga muku. Anti nkubi de Ruth si mwagala wa. Nina musangawo. Genda okole na yajja. Uliriza. Kyogamba. Kati nakasana. Na Yeba agamba nga mugambe buli kimu. Gola bote. Gero ye. Talina amagezi nakasana. Amagezi agayina. Duwachi bintu ya nakasana. Ono yali mukwano gwoli nga roza tegira. Chogamba kwa mutegelelela. Chua bunji nyo. Nakasana na kwega ya nagamu mkazi wadda moho kujawa neno. Mugamba ave unogana. Olo neturu vako. Oli ya bulunji nyo. Kati. Nkulaga wa neno bulunji nyo. Oli ya bulunji. Omucharo ujo. Yasaje cho bakinyo mwenge soko muleke mchara soko muleke soko kakane omuchara uyu yajja uri abulunji nyo bwajja natula nani ninakasana naka wanji nzuno ntuse Ruth wanji yingira mwana gwa enjalange nmo ina asanyi sokula wa kale na enjala endi bubi enjala oina ko afunge na kufumba soko nyumize chiri chiti eyo joli mwana gwe mbera nge nyiga mpulira nga sibitegera ne mwana gwenza kati nkwegomba
Orachi mkwano negombocha. Anti kati gwe. Chanja ulo chichola. Kwa kati baku zimbira. Sitegera na kutegera na umanchi ogenda okola. Obufumbo bubera mukalega. Okimanyi nti obufumbo bwa kalega. Era abasajja b'ennaku zino kati beetaaga kuloga bulozi. Ddala ddala. Njagala omwami wange mmuloge. Laba nno n'oli kuki? Tereera. Nze mbadde ndabangaawo ekimalirawo. Sobola obeerawo mu eyo embeera mpola mpola. Eyo embeera twagivaako dda. Kati abasajja baakuloga. Okimanyi nti nno omusajja oyo olina okumuloga. Singa oba nakikola dda naye simanyi. Nze nnina omusawo gwe mmanyi. Ate asaba ssente ntono ddala. Olowooza ssente nga mmeka? Abasawo baseera. Oli taseera. Okukebera asaba mutwalo. Oba olina ebizibu ebirala. Ate kati ogw'omutwalo ssente. Abe wakatuba ne ssente. Anti kati omusajja mulimbe. Omusajja mulimbe. Naye luzo bangina mulimba nti. Naaka omusajja mugambe nti wafunye obuzibu weetaagisaayo emitwalo egya etaano. Ate olaba ezo ssente omusajja oyo z'agenda okuwa. Ze zikolera ddala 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 w'ozitwala ku musawo oba omaze. Omusajja owange tasobola zivaamu ezo ssente nnyingi. Owulira ebigambo byali mu mugamba, amugamba akuloge. Amugamba akuloge, eddoboozi siri oyo. Nga lyange litya? Oyo siri oyo. Simanyi kya nyabuto. Akati bw'oba olaba, newankubadde agamba eddoboozi si y'ono. Gwe wano olina okugamba oli. Amugamba bugambi. Kino kifere. Naye naawe leka naaka. Ky'ogamba bba otakuwa ssente. Alekawo ezo z'aba asobodde okulekawo. Anti mulimbe oba wafiiriddwa mu kyalo. Oba ekintu kyonna ky'olaba nti kigenda wammwe. Kale nja kugezaako ndawo oba nsobola okikola. Togezaako bugeza. Omusajja olina okumuloga bino ebintu obiraba byonna. Emipoloti agiteeke mu mannya go. Akiwunza kibeeraawo okirekamu kasala kkubo. Okoona ntoli. Obadde ki? Genda zimusaba. Wakomerawo wekka. Nazi musaba ndabo bazimpa. Yoka mwana gwe. Era kati bazimpa dde. Akubirako. Kati kambuze gwe bulijjo olowooza ki? Nze munnange neeberera wano nninga bakazi era abe waka bw'okimanyi nti tubeerawo nga tutudde. Tetusaka mawulire era gwe agandeetedde amalungi. Ffe tubeera nago. Ekyo kimanyi. Gwe nkumanyi. Mwekyo totudde. Yoka mwana gwe nkubuulire. Naye omwana namulese nno. Wamulese waka. Namuleke. Kino kisajja kifere. Kibuuka. Kibuuka. Mwana segawa. Ebintu bino bino. Mpulira binnumye omutwe sikuliri. Kibuuka. Oyo si y'oyo. Wuuno waneeno. Amugamba nti omusajja tojja mmalako naye nga tomuwenzezza. Si bigambo bya mukyalo oyo Ruthi. Ade wali eri omuwala wa mbeekuulo. Ye ali atya? Omwana si mubi. Bwaba ali mulungi ekyo kirungi ate omwana. Omwami ate ebyange tewabimanya. Mwayawukana. Byagaana dda. Omusajja yansobera. Tetenkanya. Ate naatetenkanya. Kyandagiridde nawe ky'oba okola. Ate naatetenkanya sirina. Kati ntetenkanye nga bw'ajja. Ajja kufuna. Kati ky'ogamba nti ndogooli akomewo. Ate otyanga ate ndozoona eyali owange. Tujja kulwana sekkiriza. Ate kati ffe ab'emikwano tulwane n'omusajja. Ate kati gwe ani? Soba n'omuku wa bbayiza we yaliwo. Ate namala gwe mwana ta! Bannange! Soba n'omukulira, soba n'aluusi nga kiba kikulu. Naye gwe okimanyi onjagala nnyo. Naye nno nange oba ogenda kunnonga. Sisobola, ate kati gwe sisobola. Kati omanyi kye tugenda okukola. Gwe ate olina ofunayo omusajja omulala. Kuba tetusobola kubeera bakazi babiri. Ekyo kizibu ky'oyogedde. Ate kitya? Mbadde mmanyi omusajja yali wange. Ng'okola bakyangu. Si kyangu naye.
Namule alimba balaika bakoze bintu byawe naye gala jatuwaule naye tojja kutuwaula. Ochawulirizo oyo kuchino chomazolaba. Ngalwachi tampuliriza. Nkugambe ndi bwana. Oyagala afumbirwe gwe. Bwana Segawo. Nkugambe ebigambo bino zabo bikwate. Ebintu bya nakasana bivire ko dala. Katika kati era mpuliranga sagala na bibuliriza ya dulu nako. Echo ganyo chitegera. Kati njagalo tunle wanene. Tunaona obwegendereza. Ola bulungi nyo. Wachi omukazi oyo wakomawo yakulisayo. Aka yeye sema nze ndiyo. Kulika yese. Ai yao. Sio tena sema. Kulungu ya. Usi mti. Kulungu. Mje bali. Ale. Namu mje bali. Kali sio. Naka umudem. Umude. Ya kuzeche chibuko yeze nyo wati yu. Ato mnage. Kanjie mirembe. Kaini. Mirembe. Mirembe jo. Ni hati na yandi wa diya hava yu mwye kisi. Choga manga avuda ya siri mtu. Mate mbate kese ye chokuna. Je suis là. Je suis là. Où est-ce que tu es? C'est bon. Tu es là pour me dire que tu es là. Je suis là. Sitegeerachi olwamaliriza ono ngamazo kukulisayo naga mango oli omuchara wataina mpisa bwata fayo joli olira nabyo na chabulo nnyo nkutunulira waneno nga nawo tanso uliriza omutumba avuyo sokoleke rusi sebo muchara mukazi kale ono muchara ngo uliriza kale ono muchara kale Simuchi, kale, chusa mululimi wana sega wabonja gaze mirembe. Toi inacho jakura uu. Otanisa na uu. Chembuza. Waza kuwa mateka atekati wa sokoleke. Chembuza wana sega. Waseka ni na mateka kati unaniso kuwa. Tula wansi. Chitufo vya aguni na vitegende. Tula wansi. Kaka na. Mungabe vikambo minu. Ya kutuza cha wansi. Mungu ni binuma. Kale, nkulaga. Inti omucharo rio mulala. Uwea janze gwembanyi. Ila gwenjaga la vile wananaka sana. Gulia bulonji nyo? Nakia kubuza bulonji nyo? Ono, nara ganti katolo bulonji. Neku webu ziruachi, yalia konje na ngolita liyo. Katewe ya janata niko kogele. Beko banyi. Kankubuze mbwana. Beko banyi.
bamubere umbera ne nakasana eh alaika asula uwe Ruth ya gambo gobe nakasana lwachi ali agamba ngateko tunamufuna muzi nja kumuyire basi ya mazi atanalese na musulo sokoleke Ruth nuba taka kazi ke kanikinda banange okato obutategeera nokwepanka nofuka kugamba muguya baba kutuma abana tegeero twalanze akati sagala nyo tutumale bisera na musajjo I'm going to go to the house. Omani zaidi kwenye kura chini. Ochimani tu ono mukazi, yeye wakori. Sega. Amusabes sente. Era sente hizo. Uwe genazi saba. Ochimani tu mukazi ono. Yari azimusabes tiba agena mretele dagara. Simani. Mwana. What? Atiye madeni yomo. Hangu bidhaa kasi mchele. Zaidi wangu mwanade. Na yeye wade bansi mtu wa itani. Anna Bukanza Sincia Kitty Anna Narubega Rehema Luzinda Jonas Sera Bira Ashaba Sophie Mary Nabakuza oba ne Mary Nabakuza Kagongo Shamira nabo kutumira mubirabye ebyo nebirala tugenda bimalayo wali kuluna ku lokusatu tumanye wa je byagwera nono bera ko bubezi boba oyina kyo sobola okutesa njagalo sindike audio note yo ku 0 7 0 9 8 5 2 oweyo kutesa ku namba eri wansawo fe tujja banga tumanya kiye kyetaagisa okukolebwa ne kyetaagisa mu butuufu omuntu ono okuba nti awabuzibwa
azeko matu abantu wano tudamu ya tuba contactinga netuogela nabu na tuba gama antio kusinzira kumagezi kutuafunye kusaidi eno basa zeo babatesiza webati na webati na webati omuntu oyo wetumu anukula yeye amanya chazako nechi chaba ateka teka okola elio mbwe yeye abamanyi kubanga sifa wa musalia ufetumu tela options kwa sobala ukulonda na amanya chicha enzo kuzako nono mumanye tino bine bintu tubiraba kuyiga kuyiga touch that chigeno tukambula mubu ngomanyi what next emikwano simi yangu emikwano mizibu echo mwena bala wa mchimanyi ukwana mingi uwesige mitono kati Ruth ne Nakasana olabe chiriwo Nakasana yaraba ngo kwediza omwami wa Ruth gwe yachawa chinene ne Ruth naraba ngaji agenda wadde yazalayo yakuba bali mbutufu na ajijusa na yagala okola akadda nyuma na yate mbutufu yakakola bubi kubanga ati yagala te kuingira maka obadia dia mukwano gwe na ye fetubera obikuletera nze sega wa mulishi.